Nyongera okubaaniriza ku YouTube channel yaffe eno Gomba TV 256. Tuleese eddagala olusiiti. Likinga, sharinga, gwatanwetegattako subscribe. Tugenda kusoma ku lusiiti. Ddagala ddungi nnyo. Omwana waafuka ku buliri, olina olutwe, toyina mukisa, toweebwa, tuula kkalira. Sharinga vidiyo eno. Katwandikire ku mwana afuka ku buliri. Olina mutabani oba muwala wo ng'afuka ku buliri. Nja kula ofune ebikoola by'olusiiti obiteeke mu mazzi obikunye bulungi nnyo bimulunguke obisengejje owe omwana anywe. Ojja kikola ku enfunda nga ziwerawerako ko eyo omwana ekizibu ojja kuba okimaze. Gwe ali eyo ng'olina olutwe ebintu we bibula gwe ekintu waba tokiriimu bawaayiriza gwe ekintu waba sigwa kikoze gwe ogenda kukola otya olusiiti olukozesa? Ogenda kufuna ebikolwa byalwo munnange obiteeke mu mazzi gogenda okunaaba obikunye amazzi gako gatandinge gadde mu green onaabenga. Tokinaaba mulundi gumu, kinaaba enfunda nga ziddiriŋŋana nga ziddiriŋŋana nga ziddiriŋŋana olwo olutwe ojja kuba olugobye mu bulamu bwo. Ekirala gwe alina ebisolo like embizzi zirinamu obwoka, olusiiti olwo lussa ebibala lwakuba olwo lwadde telunassa, lussa ebibala, ebibala byalwo biringa liiso kaba mu kkala ya lwedi na bbulaaka wekala mu foomu yaako kaba nga liiso ojja kubufunako obwo obubala owe ekisolo kyo kimire ezo enjoka ojja kuba ozimaze ozigema mu kisolo kyo ne munnange twegatteko ng'osubscribinga.